Ebyaddala omukulu Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni bulirwa ulira erinya lya Bobi Wine omutwe gweyongera okumubobba. Yes, kyaddaaki omukulu Jeno Yoweri ate Tibuhabura mwattu aganye okugenda mu United Nations General Assembly. Era nga kino akikoze okuva lwe yatulugunya Bobi Wine. Bobi Wine ate mu mwaka ogwo gwennyini n'agenda mu America ng'ayambibwako lawyer we amanyiddwa nga Robert Amster Adam okubako engeri gye yakola press conference n'abazungu ne batekawo embeera ku Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni nebyo byakola ba political opponents ku PROJOURN media ate motumba nyingiddewo okubanga atenkuwa updates genda maso mu ggwanga eriya Uganda nga bulijjo kugamba ekintu kimu soka o liking a video woba maze ate motu n'ojibuliriza paka lwiggwako awono commentinga endowooza yo Dubai Qatar Jordan Saudi Arabia Bahrain Uganda Kenya Tanzania, Rwanda, Burundi, Turkey, mwebali kubanga ate mwatu kumukutu kwemuli, netubaga mati tubebaza era mwebali ddala. Yes, nsonga ziba za mawulire. Ate mwatu mawulire gano galiku The Independent website yalese story. No chadachi okuvanga bidi. 2017 Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni yesamba okubako mu nkiiko zino eza United Nations General Assembly we bayitira abakulembeze bonna abasinga ab'omunsi wali mu ggwanga erya America ne babako engeri gye bateesaamu okubako engeri gye babustingamu democracy n'okuyamba abantu baabwe be batwala mu nsi zaabwe. Naye Jeno Tibuhabura ate ye mwatu yaganira ddala okuddayo mu assembly zezo okuva mu 2018 ate mwatu we yatulugunya Bobi Wine era mawulire ne gachaka nnyo ku social media ne gachaka nnyo ne mu nsi nga America oluvannyuma lwa Bobi Wine ate okugendayo ngate aina ne lawyer ow'amaanyi oyo Robert Amsterdam eyamuyambako okubanga ate bagendera ddala mu mawulire omuli TV ziri ez'omutawana omwerere omuli ze Al Jazeera omuli ze CNN ate ne bateeka embeera ku Jeno Museveni. Ekintu kino kyaleetera Tibuhabura okwetamira ddala okufuluma ensi ye ya Uganda okujjako ng'agenda mu nsi nga eziri wano mu Africa nga yeetoololeramuko naye okugenda mu Europe mwatu yafunira ddala obuzibu nga kyaddaaki mwatu era ne kuguna omulundi bazzeemu ne bamuyita ne bamugamba asobole okubanga abeerayo mu summit eyo egenda obako abakulembeze ab'enjawulo era nga bulijjo Tibuhabura mwatu yesa ebyogenda era kye yakoze kwe kusalawo n'aba ng'ate asindikayo omukyalo ono amanyiddwa nga Jessica Alupo ngera agenda kuba awerekerwako abakulu omuli JJ Odongoto Okero ODM era nga be bagenda omuyambako okubanga ate bamurepresentinga kweyo summit ate era n'okuba nti basobodde okubanga era bamuyita wali asobole okubanga aziika abeera omu ku bagenda okuziika n'abakyala wa Bungereza eyafudde naye era Tibuhabura ebintu bye ebitaggwa omukulu mwatu yagambye ani gwe mutwale eyo nga talishua ku security yayo olw'ensonga nti security yonna eri focused ku n'abakyala ani anamu wa security ate yagenze no bizula nga bonna abakulembeze abava mu continent ya Africa bonna teri yaze na convoy ye teri yaze na motoka ye wabula baji bonna babatadde mu kayola basi era ng'omu ku bakulembeze ye yavuze basi eyo okubanga abatuusaayo okujjako ate yo mukulembeze owa America eyajjidde mu motoka ye eyemanyiddwa nga The Beast era mu mbeera eyo Tibuhabura bino byonna yagenze obibalabalamu n'agamba ntuula ntya mu basi n'abakulembeze abo bonna we bankola ekikyamu era kwe kusalawo nasindikayo omukulu JJ Odongoto asobole okubanga ate representinga ensonga ezo so ye update mwatu gye nkuleetedde Tibuhabura era ne guno omwaka tagenda genda mu UN General Assembly tagenda kubanga ate ajeetabamu era byebyo naye nga byonna biva ku ki ku kye bayita human rights violations Tibuhabura abakubunkenke oluusi ti ebifo bino oluusi ayinza obituukamu
na yekanga ngate mwatu abasajja bamukwatiddeyo naddala ku misango jaina ejjo kutyobola eddembe ly'obuntu ayinza okuba si yabikola physically na yezi orders za wambano abamaje mwatu ate onyinza okwekanga ngate zimuletedde obuzibu twawulirako mu ICC International Court eba samoningako ne muhozi ne basamoningako bakandiho bonna aba basinga ne babateekako ne sanctions so byebyebimu ku byenkuletedde nenga ku PROJOURN Media na gamba buli saawa tuteekayo eggulire likinga commentinga mwatu era awo subscribinge.